Wano wetulaga ndabira ddala ng'obunkenke bweyongedde mu ggwanga lya Uganda. Security tugirina Yesu weeri, buli kimu weekiri, amagye weegali, poliisi weeri, iso weeziri, naye omuntu asookerwako security esookerwako ddala yeggwe ne neighbor wo musobole okubeera nga mwekuuma, olabe neighbor wo akomyewo, olabe neighbor wo lwaki akubye endulu, olabe lwaki kigenda wekityo mu maaso. Just olunaku olw'eggulo nakoze story nga nkutegeeza ku bomu oba ekintu ekyatulise. Poliisi egenda malaikibwe clarification ku biki ebyateekenze place, naye abantu babiri bafiiriddewo, embalala mu kizungu, embalala. So nenkugamba munero olabe embalala kati bomu zitandise otulikayo mu side z'omu byalo oba ebitundu ebyesuuliridde n'ekibuga Kampala. That means tulina okubeera vigilant nnyo. Ku makya g'olunaku olwaleero nkeeredde ku mawulire ag'ennaku agamba ntu oba ettemu eryaguddewo okubiraba nga omusirikale wa poliisi yalugendeddemu. Ettemu lino eno litwaliddemu omusirikale wa poliisi, emmundu ye n'etwalibwa. Kati just imagine emmundu oba emmundu y'omusirikale otuuka okubeera ng'etwaliddwa. Baamukutte ne baamutemula, mu kumala okubeera nga bamutta n'emmundu ye tebagisanzeewo ku ssiini. Omulamo nga bweguli n'ebisigadde nga walaga wabaddewo ensiitaano ey'amaanyi between omusirikale n'omuntu yenna eyamukubye oba eyamumizza omusu yasobola otwala emmundu. Emmundu eyo kintu kya bulabe nnyo bebeera mu mikono gya civilian oba okubeera mu mikono gy'omuntu atateekeddwa kubeera na mmundu, kubanga gwe togenda kumanya oba erimu essasi oba teriimu ssasi. Kasaba gikusongamu ekiddako mu bwongo manya kubeera kufa. Okitegeera omuntu yenna yalina kasita gikusongamu asobola okukola buli kimu kyenna ky'ayagala, kubanga ekiddako tusobola tegamba munanidde eyo gyonsonzeemu teriimu ssasi oba eyo gyonsonzeemu erimu essasi limala kulya n'ofa oba limala kulya n'ofuna ekiwundu eky'amaanyi n'osooka otegeera mwabaddemu essasi n'osooka otegeera kyaka temwabaddemu masasi olaba teyakubye masasi, that means teyabaddemu masasi. Naye nga kibi nnyo kibi ddala okulaba such things are happening in our country. Tetutandiyagaliza nsi yonna kubeera nga kibeeramu, tetutandiyagaliza muntu yenna kubeera nga afiira mu kasambattuko ng'ako kabeere nga muntu wa security. Obanga aba security baganda baffe, babba baffe, bannyinaffe, bako baffe, ba anko baffe. So wadde abantu abasinga tebaagala nnyo ba security olw'ebimu mistakes ze bazzenga bakola. Kubanga wenkola stories olumu naddala nga zikwata ku baserikale odinaga kirungi olaba nabo kibatuukako, olaba kale nabo kakibatuukeko, kale okitegeera ne munange oyo naye taata, oyo naye anko waffe, oyo ayinza okubeera nga yagenda okuwasa mwannyoko, oyo ayinza okubeera nga yagenda ofuuka muko, oyo ayinza okubeera nga muganda wo agenda owasa sister we obanga brother we agenda owasa. Okitegeera bintu bingi nnyo, so nabo basigala abantu besides the mistakes they do. So bambi kibi nnyo kibi ddala ekiraba okulaba mbu ekintu ng'ekyo kituuseewo. Mweno kwa SMX Media ngenda sigala nkuwa updates mpola mpola buli wezijja updates nze nga nzikuwa. Amanya endowooza sigadde nze mu SMX representing straight out SMX Media. Nkujjukiza nti wano kwa SMX Media tubeera ne updates buli lunaku buli saa, story wejjira tugikolera. Naye ng'ekisinga okubeera ekikulu wano kwa SMX Media nti stories zaffe tuziconvertinga ne zibeera nga ziweewuka. Datawo aleme kubeera nga agenda mungi. So kankutabo subscribing wano kwa SMX Media oleme kubeera nga missing updates zonna. Ate ne nkutegeeza mbonera tuwelcoming abantu bonna bawulira nti n'abandyagadde okulanga naffe. Ffe wano eno tuwelcoming buli omu. MCSMX, I sign out.